Kale tuliku lifestyle mwebile kutugoberera nze waso Emmanuel mabuzi akonyo eramba tumide bulomu osinzira katugende ku updates za finga bulijjo nenga sina bakutuka ku 07 ziremu 9 mukaga 8 52 yenambe simu jobo kubako obengo yandwa ku nsonga za internship TV presentation ne video production katuandikira ku nsonga za mwana mlenzi Big Eye Big Music Big Music oba Big Eye oluvanyuma lw'okubeera nga bannayuganda bamulemesezza okuyimba Big Eye ono yasazeewo n'agamba tagenda kuddamu kuyimba ku kivulu kyonna kuyimba ku projekiti yonna mu ggwanga wano mpaka nga 2020 mugumu awedde ku lw'ensonga z'ebyobulamu bwe n'okwerinda okuddako bino ekino Big Eye okutuuka okisalawo kiviiriddeko embeera y'obucupa emususeeko ono Rodi baamukuba obucupa juuzi kusho ya Uncut Kalakata ni badawo ni wakubo uchipo wano kusho yono mwala Spice Diana kujetuwa bateko Freedom City na adu kwanungwa wansi na agama tia fainting na yoku fainting kakari techaba denti uchipo wa mkuteko wako na justi yafunye psychological torture yonti neo wera gulina kuwa kachipa kamu uvako shi ura mtu wakuma vumi no changala na so ono embele ya kusono kwanga batuwe dwani mduwa lido abadageza wakwe gumia gumia ngaloza namala kukusigala nga ayimbira abantu naye kirabika embeera y'okuyimba emuyinze takyasobola kuperforminga abantu wonna mu public era ono agenze n'awandiika ekiwandiika eky'omulungereza ekigambye nti in public notice eva mu Big Eye Music greetings to everyone this comes to inform the general public friends and well wishers fans and stakeholders of Big Music Entertainment that with due to concern we shall not be performing at any forthcoming events in regards to the violence put against our artist Big Eye for expressing his free political right in our beloved country. Nagamati, the artist will be making public performances at only NRM events campaigns until further notice. Other updates and changes shall follow. However, we apologize to all our indigenous partners for inconveniences caused. Ye mwana mulenzi Big Eye Music ekiwandiko kifulumye ekyemulaba ku screen nga accompanyinga era nga agamba tagenda kuddamu kuyimba olwa public concert n'embeera emuteereddwako. Big Eye n'embeera gyali mu sinungi agamba nti okusinziira ku biriwo bannayuganda bamulemesezza olw'okuba expressing political career ye ng'omuntu kubanga mu Uganda we are free to discuss anything concerning politics wano mu Uganda we are free buli omu okusala outside gy'agenda naye Big Eye ng'omuntu naye yasaana agenda mu NRM government wabula aba batakkaanya naye bamulemesezza okuyimba olw'ensonga bamukubye ennyo amacupa ne bamulemesa okusala kyagala so n'agamba ntagenda kuddamu kuyimba ku kivulu kyonna ky'agenda okola agenda kuba ayimbiranga bivulu bya NRM byokka byeneetegeka kitegeze bigendo beda wakati w'omwaka guno ne omwaka guno in fact ne bili abiri mugumu kale okulone kunagwera kubanga tandi kokulaba ku campaign kunagona omwaka zigenda kuwa mpitirivu nnyo tandi kokulaba ku bibira nabyo gendo kola ne bitu byenja uli bilala so bwati omukulu Big Eye Big Music usipime bwati watu gambye agenda kuba tagenda kuddamu kokola public performance yonna wantu wonna nze waso Emmanuel webale nnyo kubanga tugoberera naye nga Big Eye nga nagenda wawo baba tubambuze ekibuuzo ndiye bwotayimba ani afiire obadde okyayimba biki bannayuganda tebatudde bangi nnyo ekya Big Eye obutayimba tekibakoseza abama mugambye yewa tokyayimba nakuyimba obadde oyimba ki oba toyimba lekayo so ne bamugamba twatwala eri gwomanyi katulire tulabe ekinaddirira naye nga ye kali alabikera nsi okwononeka olw'ebyo ebigenda maaso ebyobufuzi nze waso Emmanuel.